Uganda ngegezako kudamu kufune Ttiimu muzanyo gw'ebikonde kudala lensi yonna. Ttiimu yeggwanga erimu kutendekebwa ekolera mu bugubi olw'okubula ebikozesebwa. Ttiimu enerere mu kwetegekera empaka z'abavubuka ezigenda okubeera e Doha mu Qatar. Ttiimu erere mu kwetegekera empaka endala ez'okusunsulamu abaneetaba mu za Olympics wamu ne za All Africa Games ezijja okubumbujira mu Congo Brazzaville. Wadde nga ttiimu erina okutendekebwa ng'esuzibwayo ensimbi zijja kubya mpi. Wabula embeera eno teyigudde bakulira ttiimu ttama era nga bawera nkolokoto okufaafagana na buli ttiimu gye banaasisinkana. Okusinziira nga bwe twakola trials improvement twayaliwo nga y'amaanyi kubanga nga bwe bajja si bwe baali baleezanya bulungi trials zaabwe ne batusuubiza ekintu kati kye tulina okukola kubongera mu bwongezi kubeera nabo ku residenso. Tunabeera nabo ku residenso awo tujja kuba tusuubira qualifiers abantu asawa yonna abantu okqualifying tugambe ataaka n'okumuvinga speed tena kujja bulungi naye nga tebali bubi okusinziira ebbanga lye tunaaba nabyo wajja kubaawo change y'amaanyi zine weeks ezisigaddeyo obanga essatu ezo zirabika wetuba nga tukyali wamu nga tukolera wamu. Bombers bajja kugenda mu ggwanga lya Morocco okuvanga 8 otusanga 22 omwezi ogw'omunaana okwetaba mu mpaka ez'okusunsulamu abaneetaba mu za Olympics. Era mu mwezi gw'omwenda bano bajja kugenda mu Congo Brazzaville mu mpaka za All Africa Games nga tebanagenda mu z'abavubuka mu Doha mu gw'ekkumi.